Akabenje kali imparunadi, kabade scientific, kabade kakole. Akabenje kali impa, adesike kabenje kasoso simatuka, mmobuzi. Kano yaka simatu senava munga mlamu, neemu mmobuzi niti ali imparunadi. Kano kekabenje kasoso simatuka. Kubanga, njagala mujukire kema bega wali, abango berere obulungi nga Godfather. Alimpa ina traffic we ya muku watita kudwe Masaka au baya alimpi jisaidi au. Nga ine peta emiofu kurugaru nga ajitunuza nyomba sirikala ajitunuza. Nga mwagamba alimpa ya mpeta ya chifere. Abaji kuwadeba hakufeze mpeta joteka kurugaru. Eze mpeta bazi tunamuta uniwana ya abafere bazi guza abantu mpeta zero minati. Nadale yerika katwe haka miofu. Bazi guzaba ndaba fubu kabo nabe mola babambale mpeteze ziriko obutu obo bumiufu obulinga abu dama dama ndi wa red. Bona baba fereze mpeta. Bwa manjiba ine Illuminati ne babera baba feze. Baba bera baba bie. Te waluwa science ali wow. Ejo mkiso mulonja alimpa ya jijako. Na yate te yanonye reza chimala. Inda stuji wa ingira mweri medogo. Piti livunyo. Teri yomo imbi atali morogo. Te baba limpa. Logo bona bekuwa sakatonda. Bona bala gambo bakatonda. Teri yo muimbi atali morogo muinda straw tali yo te bakulimba bekwase dini bekwasa katonda balaganti bakanebo nabalogo ekimu bo abayimbi banji bakiriza nti okuva wansi nolinya jaya bali yo gusigaleyo bakukuba nganebo bawakalingiza bulingiza bodi bakukuba nayenga ye alimpa ngo muntu entalo ze nyingi nadalo kuvalo yagule motoka. Okubali mpalo wafuna akamotoka entalozo za atabuka. Irana ozimanyi atenga walu nezi vila dale wa mwe. Kubanga ze natunolide system yeyo kubali wakude kabenje. Manyi kadaba imbi nga alimpate baba na defense system. Uita obu isi wogo ya gade no kebera cho ya gara. Defense system yeyo utoina. Tiba kuwa defense. Ewe chiba au. Na yewo tunolide mindu ya alimpate na bivawo. Ebimu. Ibikuletita na abalabe, nji abalabe chikuwa ngu hilo kuitako. Oinolu wendo luve wa mwe. Ewa mwe. Katisaga uliaga ameti akabinje kafute kunjaga. Siya singa babuwa ino kunye njaga. Mwisera babuwa ino yafukira ngame moroka. Saga lo gameti kafute kumalala. Siya singa kamide ni kubana amalala ngafuki moroka. Saga lo gameti kafute kowa. Sigo singa pa kenzo ukowa. Saga lo gameti kafute kuspidi. Abafuka spidi wanubunda tupamanyi. Na ye. Bote baka funanga. Wabula akabenje kalimpa. Kabade scientific. Kabade kakole. Muyigaba imbi. Njibuwa ufuka serebu. Buwa agenda ke umusawu. Dayo. Osasuloma leo. Umusawu takubanja ino umogerira bobi. Siga menti alimpa ba inajiba mubanja. Haa. Njogede bogezi. Echoku bi. Muyigenti okuyimba kwe mulimu. Wetaga defense system nga ya amanyi. Mukuyimba abantu bakuba ekikono bakuba engwala bakuba ennyondo bakuba amayinja nga tolina nakyo mukoze akubalula bubaluza akuteeka ku ttaka akuzikiza akuziika akuzikirize okitegeere so akabenje kali empalonad bakoze kakole naye kyamukisa mulungi kano nayakuyambe n'okasimatuka naate katutta omuntu omulala eyo yensi gye tubeeramu bampita Godfather. Godfather Property Services. Narutu ndamata kapoloti. Ugula mayumba. Estate sezete ngele dobu. Nje estate senunji. Yagal estate weziri. Estate ye gobero kachiri. Estate ye kachiri. Estate ya ugundi mpoma. Wane mukono kusatelite. Estate ya chigogwa. Zona poloti weziri. Milioni kumi. Milioni kumi na tano. Milioni abiri. Echapa mungaro buli poloti ne echapa chayo mubere bulungi Muhammad Nsereko Muganda ange kugamba ebigambo bino nga musilamu munno kubanga ebyawandikibwa byonna obimanyi kulembeza erinnya lyo first and foremost erinnya Muhammad olimanyi kiki kitegeeza musilamu ni wallahi summatallahi Muhammad Nsereko oli mukuli azamanya banna Kampala. Oli mukuli azamanya Uganda yonna at large.
Na ye nsere kunsaba obeera omusajja eyasoma eddiini. Kubanga wagisoma. Omusajja yagenda kukaaba ya Allah n'okuba ebirayiro eri Allah subhana jalla jalalu. Nsereko, fenna tukimanyi nti byonna buno bulamu bw'oku nsi kuno tweyagalirako bweyagalizi ne wallahi tebulina lugendo. Aye tuliko budde kaseera alkaribu tukirasingana Allah waffe. Ne Muhammad nsereko, n'odda mu kulyaza amaanyi abantu. Oleeta etteeka, nga mukuleeta etteeka eryo okimanyi nti toyagala bantu bonna bakwataka vidiyo nga bakwata abasiraamu abulabukirika eba bakwata. Siraamu bavundira mu makomera. Sikuulira nko mu paliamenti nga wallahi olwanirira kino gamba nti nze Muhammadi nsereko kanwanirira abasiraamu be bakwatira obwereere. Ne basiba omusiraamu emyaka kumi bamukubye obugere temulindabyo temuli njala akomyewo ng'amaanyi g'ekisajja bagasse wallahi namala omusiba emyaka kumi ne bagamba talina musango nga n'amaka agagenda okudda nga gasasika nga mukyala baabatwala dda abaana babagabira abasajja abalala. Ebito byogerako Muhammad oli wakumeka ku basajja bananyini gavumenti eyo. Gobwetunulamu bw'oti as now olaba oyina amaanyi. Nsereko tokirootangako nti gavumenti yo ng'ekyali mu buyinza tosobola okukeera ku makya n'osibwa. Era tokirowoozangako nti mu maanyi go ne bukyoyina nti oyina omwana wo oba famire yo bakojja waddali mukyalo waddaliza okukwatibwa kubanga oyina amaanyi. Emmundu weeziri sente muyina yaahi buli kimu okuumibwa ne manyi eryo Allah atamanyi ago gonna maanyi. Nsereko oli wakumeka. Hajja Abdunnadduru omusajja yalwana eyafiirwa abaana be banna mu lutalo yaahi kaliemu n'omwana we omumusibe baamukwata. Neegulooza Hajja Abdunnadduru yali akirowoozezzaako nti the same government gye yalwana nayo okubanga esobola okukwata omwana yakugamba. Omwana we atambudde n'ekipapula kikaddiye nga baamusuubiza omuwa omulimu tebagumuwanga. Oli wakumeka. Oli wakumeka eri kale kaihura. Oli wakumeka ku maanyi ga kale kaihura. Oli wakumeka. Ali mu mbeera kaihura talina na smartphone. Takizwa nagenda wadde ku airport wadde okukima ow'oluganda lwe. Ne waba agenda mu toyi kubako omukuumi amukuuma. Oli wakumeka. Muhammad nsereko. Muhammad ya akhi karim. Banna Kampala. Ebizibu byonna bye bayina ekizibu kye bayina kyakwatanga vidiyo okulabisa abantu. Gamba gavumenti. Gamba gavumenti yo gy'okulya mu nsereko. Gigambe nti nedda siteeka. Naye mulekeraawo okunyigiriza abantu. Mulekeraawo okutta abantu. Nsereko abaana bali ekitalyawo gendayo. Emirambo bikana kugifuluma wallahi nga mwana bamututte mutulugunya n'avaayo nga mayiti. Tobyogera ku ya akhirikariyemu. Genda olabe engeri ensula gye basulamu. Byogereko ebyo. Byogereko nsereko yaahi. Amasomero bakubye amasomero mu mpapula y'amawulire bakubye amasomero omutwalo gumu mu enkumi bbiri. Bemaseera bidde gagenda kutundibwa. Wallahi geewola ssente during COVID. Ng'amasomero gaggabibwa. Gavumenti tesobola kubeyiringa those school out. Tosobola kubyogerako nsereko. Nsereko kino nkikugamba ndi musiraamu muno yeezi ali. Nyoti gamba. Wallahi obudde bugenda kutuuka nga tokyalina maanyi ago goyina. Kyogamba nsereko amaanyi goyina osinga Nasulu. Amaanyi goyina mu gavumenti eno osinga kale kaihura. Eyatambulanga n'ensi neyuguuma. Tokyalina wadde kiragiro kyayinza kulagira wadde kulagira mwana wa booda omu n'amugamba nti mwagalana wallahi n'amumutwalira. Tokyalina ago maanyi. Oli wakumeka. Osinga gyeno sejjusa. Osingani kwa baba sajja yaahi. Sawo yayo buli kimu okiina nsereko. Nitogenda kusinga basajja baasookawo. Nsereko ebyafaayo obimanyi jamani obimanyi. Ogenda kusinga Haman, ogenda kusinga Karuna. Ogenda kusinga Mulembe kiyaahi. Allah yagogera gabo baaba. Ejemirembe n'agamba monagamba ejemirembe tekiri ddawo yaahi. Bonna balina amaanyi. Ba prime minister ba Firauna. Balina amaanyi nga bawulira ensi yonna yaabwe. Allah n'abazikiriza. Nsereko manye byafaayo yaahi kariyo. Ewa manye byafaayo. Tojevunanga, tokakanyanga muntu. Allah gwa basitudde. Bobi Wine yoyo, Allah gwa yasitula. Ne wono omunyoma otya wallahi yoyo. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yali alunda mbuzi. Tiyasoma nako wadde. Tiyasoma kona wadde chibina. Tiyagena kwa wadde mu classroom. Bamusomese.
Allah yinyini ya musumesa. Kajin seriku ya akhiwe galaji. Allah vastu duhumundu. Jayibi afayo. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujevuna. Ngabu wa mujevuna. Ngabu wa mujevuna. His excellence. Bobi wa inchagwani sentam. Bebati ba mujevuna anga. Ba mujana kuhu. Ba mujitiranga wala ba government yu elanga bori. Ngabu wa liyomu. Koso murunje nyo ya akhi. Na mugambo ya galaji. Oyagala mchala wakuwasa, oyagala sente, bavu wabukuta wanyo wabutasoma. Tukwe mchala, tukwechi. Na bagama ntu wallahi, nebo kwa tenduwa no jitekeno, no tekeno, no mwezi no kutekeno. Siva kuchigambo cha mazima. Nsele kuyagala chiyakhi. Tobi manibiona. Nsele kukubanina kampale vizubayina. Bago wa mchibuga nga, tabate kede wanteka teke bagenda kulaga. Oli kuteka. Toyaga tukwate video nga basi baba silamu. Toyaga tukwate video nga bana baba tayakhi karimu. Ede teko liye talino alkaribu chino seriko chigamba. Na ilolu akutano ya umuri juma. Wallahi buja kuchange ele teka likuata. Buja kuchange ele teka. Yaliba denga tiringati ya diri iwo. Gaita aso mwana wa familia yo. Baliba kuata. Ombole mbegulija. Government yerija. Natojina mwa daman. Natojina mwa dese. Ni wallahi eliko. Olika haba kona ya kumaziga. Bana babendi babate. Bana babendi babende pingi wanseriko. Uchimaji mbunu ninyo Muhammad yeseleko. Sigo kunu merinya yyo Muhammad. Wallahi umeti chitegeza. Olese chiteka tekechu. Chimalekuwa na Uganda emirembe. Nga chichina o. Ye wipo niyo na jetuina. Emundu sentebuli chimuchili kusaidia mu. Wipo ni jetuina kukwata simu yafe. Kulabi sabasa jabo. Sanga Allah. Aliye tobu ya ambi okufa. Anywhere. Ntupelanga tu ya ambiwa. Wallahi olimudu diruanyisa. Seleko ina amanyi lero. Emundu zina, obugago wina, buduna wote nyumba yo, ne woita wona, ne sente zo ina mbisao, auri yango ina amani, ne Allah, ogena musingana, nsele kochino chikugamba, tu wallahi sumata Allahi, togenda vamubariro, wa illa ngibe nabi kubuzi bwako, sele kubyo nabi kore, kore chiro, diri nganeba mafia, mbigiriseba na Uganda, wallahi bakulonda, orimu parliament, tobaru angiride, waburu banyigirize, tika likole ya, njesikize na mtuye na kufuma. Sakala mtu na kufume. Bakubuli yebi gambo nga bino nseleko. Eno video wadi jikumi yao. Newe ndibanga mfude. Newe ndibanga siri uo. Nsele kubuli yucha weruti. Nga docha ina mani wa denak. Nga wallahi teke ili kunyigiriza. Nseleko gena masu. Noku inzaba na Uganda. Deuwa akutano. Tugena mujuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.